Olero njagala kwogera ku bintu nga bisatu ku bina. Okusookera ddala tulabye ababaka ba Paalamenti be batandise okukwata bali mu kaduukulu kubatuulira aliwo okunoonyereza ku ssente y'omusolo ku nguzi ku bubbi obuli wano mu kizimbe kino ekya Paalamenti ya Uganda. Weewaawo kirungi okunoonyereza bwe kuba kutandise, naye ffe abamu tetugenda kukyamuukirira kaakati kubanga twabiraba ne mabaati baakwatayoko abamu abanene bo ne babaleka. So kati ffe abamu tetunnasanyuka kiri awo. Twagala okunoonyereza kuno kwongere okugaziwa. Nze mu kulaba okwange obuzibu bwa Paalamenti yaffe eno obutandikira mu Parliamentary Commission, ke kakiiko akakulu akatwala Paalamenti ya Uganda eno, akakiiko ke ntuulako. Akakiiko ako si keerufu, ebikolwa byako si birambulukufu. Mpandikidde sipiika ku makya ga leero nga mulaga amateeka, ssemateeka yaffe, Administration of Parliament Act, Rules of Procedure. Nze nga lead of opposition ndi member wa Parliamentary Commission okuva mu January, yonafuka lead of opposition ne siitibwangako mu meeting ya deneemu ya Parliamentary Commission, ate nga mpulira nti batuula mu nkukutu mu office ya speaker. Ayitaba backbench commissioners abo naga nti kati eno ku Parliamentary Commission ne basalawo bye basazeewo ku ssente empitirivu. Ekyo kikyamu era mpandikidde speaker nga mubuuza lwaki Paalamenti baagala okugitwalanga akaduuka k'omuntu omu. Eno Paalamenti, nze ndi full member wa commission nesiitibwa mu meeting ezo kubanga obaolyawo batya ndijja kubuuza ebibuuzo ebikambwe, ebibuuzo byonja bibuuza kubanga buvunaanyizibwa bwange. So mubuuzizza nti naye kaakati commission yeyina okuapprovinga budget ya Parliament, naye mpulira baatuula mu nkukutu ne bajja approvinga ne bateeka mu bo bye baagala, bwe batyo ne bwe bayisa ssente nti kaakati beewadde ono service award ne bazeewa ne bagaba zi contracts, ate nga contracts ezimu bazeegabira bo nga bo kampuni zaabwe. Kyovudula abatuula mu nkukutu fabala tebatuyita. So sigenda kutuula awo nsirike nga ndaba ebikyamu bitambula. Obuzibu awo we buva. Parliamentary Commission eyina okubeera ennambulukufu obulungi kubanga zino ssente za muwoomusolo. So speaker mubuuza lwaki siitibwa mu commission meetings zino, lwaki bayisa ebintu ebyenjawulo ne bawa abakozi bangi emirimu abamutuulira banganda zaabwe naki, lwaki nze tebampita mu meetings ezo ate nga ndi full member wa commission ne beegabira zi contracts ne beegabira ssente n'ebirala bingi. So mubuuza ki kye bagezaako okukweka nga bakikweka member of commission nga nze. Commission oba ne Paalamenti yaffe eno bw'eba yakutambula bulungi mu ngeri nnambulukufu eyina okubeera accountable, eyina okubeera ne accountable eri bammemba ba Paalamenti, eyina okubeera accountable eri bannayuganda bonna kubanga zino ssente za bannayuganda. Kyennyamiza bammemba abamu bantuukirira munnange naba NRM kabangamba naye komiti zaffe teziyambiddwa kimala kukola mirimu gya komiti zino. Wa komiti zino genda eyo obaolya mu zi districts okunoonyereza ebintu eby'enjawulo, naye olusi baba baagala ne zi costas oba kyogenda kutambula ne bagamba tewali ssente. Kati tewali ssente kuddukanya mirimu gya komitis, naye waliwo ssente buwumbi na buwumbi eza corporate social responsibility owa speaker wa Paalamenti. Tuzitaba zi billions bateeka ku akawunti z'abantu ab'enjawulo abamu batuula ne beegabira zi service award, naye nga komitiis zo ziri zibonaabona tewali ssente zimala kuddukanya buvunaanyizibwa bwa zi komitiis zino. Kati ze ngamba nti kino kikyamu era tetugenda kikkiriza, era abo abanoonyereza bwaba bali serious nga bali mu kunoonyereza ku Paalamenti batandikire wano mu komishoni etuula mu nkukutu ffe abamu tebatuyita ne bayisa bye bayise ebayisa ssente zitategeerekeka kuba kati bajeti yaakayisibwa. Bajeti ya Paalamenti eyina kusooka kuyisibwa mu Parliamentary Commission ne tutuula ne tugikubako ebirowoozo nti wano wagendewo ssente mmeka, en office efune ssente mmeka. Mpulira nti baatuula mu nkukutu mu office ya speaker, nze tebampita ate nga ndi member wa commission. So neebuuza ku lwaki
biki bye bakweka bye bataagala ntegeere oba mbuuza ebibuuzo ku nsonga zino ezimu. So nga Madam Speaker bw'atera okugamba nti tukolera bannayuganda, ina kyatera okugamba nti we are a people-centered parliament, ekyo tukirina kubeera just kigambo kukyogera kusanyusa bantu. Tubeera tutya people-centered parliament nga tetuli accountable eri abantu, nga tetuli beerufu, nga tetuli balambulukufu, ng'ebikolwa byaffe bya mu nkukutu. Olaba kati obikweka naffe bammemba ba commission, kati ani anaategeera ekigenda maaso ku ssente y'omu w'omusolo? So nze nga nze sigenda kusirika kubanga abantu bano siri lead of opposition kubanga baagala baagala nnyo mbumbeere nedda, si be bannonda. Abantu bannakawa baasooka okunnonda ne nzija mu parliament, kibiina kyange nekinsindika okubeera lead of opposition. So siriiwo lwa kisa kya muntu yenna. So siina gwe ngenda kwegayirira, siina gwe ngenda kutiirira, buli omu jamuwa ekitiibwa kye, naye siina gwe nja kutya nga mbuuza ebibuuzo ebikwata ku ssente y'omu w'omusolo naddala wano ku parliament we ntuula. Mwebale nnyo. Era sijja kusirika, nja sigala nga mbyogerako. Buli kye mpulira nja kyogerako, kuba kati nakategeera nti basisinkana mu nkukutu. Ekyo mbadde nkisuspectinga ne kati nafunye information. So kati sijja sirika, nja sigala nga mbyogerako. Lwaki batuula mu nkukutu? Biki bye bakuheka? Lwaki tebaagala ffe abamu tubeere mu zi meetings? Ate nga teeka tulina okuzibeeramu. Waliwo aba opposition abamu abafunye samunzi, sinategeera. Kubanga ombaka wa parliament bw'aba ayitibwa ku police, police CID bawandikira speaker, era speaker oyo samunzi aziwa omubaka namugamba waayo bakuyise ku police genda wennyonnyoleko. So simanyi ani mulala gwe bakawandikira, speaker yamanyi. Nina kuyitibwa buyitibwa okutuula mu commission meetings, ate kati nategeera ntya nti waliwo commission meeting bwemba sitegeezeddwako. Kubanga sijja genda buli kanaku ngende wa speaker nti wayi leero waliwo commission meeting nzuno. So tulina okubeera orderly, kuba ne committee meetings nali committee chairperson. Nga buli wabeerawo meeting mpandikira abaka nti abaye enkya tulina meeting mujje mubeerewo. So kati ne commission meeting bwerina okubeera, kubanga speaker wa demo okusinkana omuntu yenna oba mubaka oba kikyo zisikirinaako buzibu. Obuzibu bwe mbulina nti bwasinkana ba backbench commission azagamba nti kakati eno ye commission tusalawo bye twagala osalawo, nga ffe abamu tetukutegedde, tetuyitiddwa. Mpita nkugambe nti kale siriiwo oba sijja kusobola oba ki, naye bw'okikola mu nkukutu oba olina ky'okweka, oba olina ky'oyagala okuyisaawo ffe abamu tube nga tetutegedde ate tujja bikkiriza ebintu ebyo. Ero kyabuuziza bwe mpandika amabaluwa gano speaker agaddamu, oluusi addamu oluusi taddamu, oluusi addamu okufuya parliament nti loopa ebbaluwa yo nagifunye etofaayo commission ejja kutuula nebikomaawo. Naye kati nze nsigala mpandika, nsigala mmujjukiza. Lwaki mpandika amabaluwa gano gonna? Kubanga njagala mbeere ku record. Saagala enkya omuntu yenna yeebuzaabuze nti ebintu bino tetwabimanyaako. So nja sigala nga mbiwandiika nga mbakootingira n'amateeka baleme kwebuzaabuza nti oba oliawo amateeka tebagamanyi. Nkakasa bagamanyi, balina n'ababawabula. Naye nange nja bajjukiza bakootingira amateeka ebintu nga birina okutambula. So y'ensonga lwaki nsigala mpandiika amabaluwa gano mbeere ku record enkya waleme kubeerawo olwekwaso yonna yonna. Commission allowance n'ebirala muna ebingi bye simanyi kubanga sinatuula mu commission meeting. N'ejo kyodola nemeddeko njagala ntegeere ki ekigenda maaso. Obatuula badiskasinga ki? Zi contracts zibaisa za ki? Era kampani ezo zibawa contracts kampani zaani? Era procurement regulations zonna zigobererwa nga bagaba contracts zino? Byonna byonna bye bakola mu commission nga member wa commission ajudde. Mpulira ntya nga ebintu bino byonna byogerebwa ku parliament, munaye mpulira bubi kubanga ndi member wa parliament ate kati ntuula kakiiko ak'okuntikko aka parliament. So bwe mpulira ebintu ebikyamu ebyogerebwa ku parliament mpulira bubi nga mmemba, naye ndi musanyufu nti abantu boogera. Era njagala bakubira omulanga bannayuganda, temusirika, musigale nga mwogera kubanga ekikwata ku parliament kibakwatako. Mbakubiriza temusirika ku nguzi, ku bubbi bwa ssente y'omu w'omusolo, ebigenda maaso wano ku parliament mwogere,
muimisa malobozi gamwe njagala kukubiriza n'abakulembeza abalala bakulembeza ab'ennono civil society bannaddiini mwogere ku nsonga zino kubanga fenna zitukwatako waabo bannaddiini abamu batya okwogera ku bintu bino kubanga abantu bano ababba ssente y'omuwoomusolo mubayita mu machache ezi mizikiti nawa nimbawo obutebe obw'omumaaso kubanga bagenda bawaayo ku ssente naye nga bweyaniriza ssente ezo abantu bano mubabuuze nti naye betuwulire eyo biki ebigenda maaso nti yuwayi zino ssente z'otuleetedde zo zivudde waze zimu ku ziri ze wabba nsonga eyo nkulu nnyo bannaddiini kubanga yemmwe ttaala yemmwe tooki naye kaakati tooki bw'eneezikira awo tubeera mu nzikiza. Commission eina schedules commission eringa board ekitongole kyonna board eina kusinkana buli mwezi ng'esatu myezi ng'esatu okuwayamu ku nsonga ez'enjawulo okusalawo ku nsonga ez'enjawulo kakati commission nayo bw'etyo nga board eina okusinkana okuwa abantu contracts ez'enjawulo okuyisa budget ya commission n'ebirala n'ebirala bingi so eina kubanga esinkana ekitono ennyo buli myezi ng'esatu in fact oluusi gisukka nawo nga bingi ebitambula bingi ebirina okusalirwawo naye nga bwe ŋŋambye nti basinkana eyo mu nkukutu tekyempakanya kubanga kikyamu kimenya amateeka baleme kwekweka eyo biki bye bakweka namayo nti naye zengeri gye bannemesa lwaki tebaleetayo mulala lwaki sibivaamu ebintu bino munnange ndoza waliwo ensonga lwaki nze gwe bataagala ntule mu meetings ezo kuba mbuuza ebibuuzo bingi ate nga sijja kusirika nja bibuuzanga abantu bano tebali n'omu ku bo eyampita ndi nti ndi memba wa commission kubanga bakyagala kibeerewo ekityo baba nnyamba tekiri bwe kityo so ndiyo ng'etteeka bwe ligamba ate nga nja kulemerako paka nga mbuuza ebibuuzo bino nga ŋŋamba nti commission meeting zitule bulungi nga bwe kirina okubeera fe abalina ebibuuzo byetwagala okubuuza tubibuuze kubanga siriyo ku muntu yenna ku abo nti banyamba buyambi okubeerayo si bwe kiri ensonga ya budget speech nga bwe nagambye nti luli twabategeeza nti state of the national address ne budget speech fe nga opposition twakkaanya saalagira bulagizi munaye twatuula nga shadow cabinet netukikkaanyaako so tekiri nti loopu yalagira siwe bukulembeze obwange tutuula nga bakulembeze nga shadow cabinet netuwayamu ku nsonga zino ku kya budget era netugamba nti yes budget yayisibwa parliament naye ffe tulina okwemulugunya eyo budget kyovudula basisobola na gidefendinga giwolereza wantu wonna kubanga tenkiikirira tekiikirira bannayuganda kyovudula batwalina alternative budget yaffe twalina zi minority reports zebaagaana okuteekako essira naye nga tugamba nti awo wewali ekinyusi ate n'ekirala kyetwemulugunyako process engeri gye byatambula last minute awo ne baleetako regenda ya butabalika 14 trillion awo mu nkukutu mu speed eyite n'ekirala speaker abuuza ekibuuzo abantu akalalo ne bakakuba mu ngeri ndala ate ye n'alangirira ebibi ebyayagala kati ebyo byonna nga tugamba nti nedda ebintu bino bikyamu so obutagendayo kwolesa kwemulugunya kwaffe era nga twagala kibeere ku record kikulu nnyo okubeera ku record so tebatutwala ffenna mu kayoolo oyo.